oyogedde ku bizibu ate bangi bavuddeyo bavumirira federation naddala ku mitimbagano ku social media babuuza embalirira bayogera ku ssente ezigambibwa nti zabaweebwa gavumenti. Baani? Atandike n'omukyala Azawe. Yavaayo n'agamba abayimbi bafunye ssente ate oluusi nga tezibayamba ate nga mwe mulina bafaani basobola okubawa ssente zisobola okubalezaawo. Omanyi nina akantu ke nabagamba ku back luli ne mbagamba nti omuntu buli wabeera outside of something oba outside w'ennyumba oba w'ekikomera naye n'ayogerera eyo afuuka noise maker. Naye bw'aba ng'ali munda n'ajja munda that's when they get to know the truth. Nze ndowooza ajje wano ku UNMF ebintu ebyo abibuuze Secretariat bajja bye munnyonnyola naye abitegere bulungi naye tasobola kubitegera ng'ali outside. What I'm trying to mean, atali utagiru wa mtina wa uchimanyo yuri msaja Muganda. So vina vibaba banja, vio vio gira kutu. Ani abanja? Aba hii vibanji nyo, bari yao tebafunye mu. Baje. Baje. Baya gala tugene nga tuba gubabu gubi misi ndiyo naje bali. Buli ya benefit nza ze. Atali mbweta avuta jia katifetu musange. Ali mbwetavu ya jia. Wee na uli antana benefit inga jie. Mwise gede? Walimu mlangu kubate kubwa kubate kubwa corruption. Wazali wea bide na gama chini. Mwuri inga mesuri deyo kwa nata. At least inga mwetogozi. Yaba yedi mwande kuteyo. Andi kati olaba. Visele visele visingo mtu kwa akula. Wachimanyi inti akendeza nevi gambo. Ransom gabaye experience nga alabi ya musamulunyi nti azabu jetuli jajja fe bingi betumanyi byatanalaba bwan turuddewo osegedde goloza nze mfana ni abantu abagala corruption simwagala era i condemn corruption wo osegedde na ye ekigendererwa mwebyo ebisere bisinga ngabwe muze mulaba Uganda bwetambula abamu baye kwasa obusonga songa nenga baina bibagala okola ki okuyisaa. Like for example, I cannot incite violence. Nze, musuza edirisa. Ku Uganda jemmanyi, n'ebintu byendabye, sikyayinza kusupportinga muntu kwekalakasa. Okitegedde? Abamu bekalakasa mbola okuba they are inspired by Kenya. Oyinza otya okuba inspired by Kenya? Abantu abayokya parliament, abantu abayokya business z'abantu, abantu abamenya amaduuka ne babba business z'abannaabwe. Gw'oli mu kulwana ogamba oyagala bakuwage, ogende weekalakasa. Naye ogamba nze lwaki togenda? Osegedde. Kwigenda oba uwulira oyagala genda genda. Tekikwetaagisa kutandika kungamba. Lwaki tongamba? Edi ngamba. Vaayo tugambe tugende. Kwigenda. Abantu bangi nnyo nga nange mwendi tetwagala corruption era tumuvumirira. Naye kigendererwa ky'okwekalakaasa kuno kiri ki? Decently bekwasa. We want our Kabaka. Omuntu alina abaana be. Omuntu alina ab'enganda. Omuntu alina abakulu abamukolera oba abatambuza kingdom bo bali okay kuba bamanye ekigenda maaso gw'ovuddeyo yonna gy'ovudde nti tumwetaaga kati yazaaha olwagize nti kati alitwa corruption bwe banaamalanga baga nti anita masitigo kati anita bwagenda aha kye ekiddako okyagedde. So nze siri musiru butamanya nti abaagala okwekalakaasa we bali. Naye ate n'abataagala nabo bakola ki? Ate bonna mbasavinga. Oba okitegedde? Bonna mbasavinga. Abantu bateeka bizinensi zaabwe ku makubo. Gwe mwe mujje muzirinnyemu mumenye. Ate abo bo. Mukwate mutandika okukuma ebibiri ti mwokye ebizimbe by'abantu. Bo badde wa. So I cannot come out. Ne ntandika okugamba abantu nti bannange tugende twekalakaase. We should protest. I cannot promote that. Okitegedde? I can't promote protest. Abo bagala tutiisatiisa naawe. Mbu olw'okuba oli popular, we shall boycott. Boycott obuyagala. Oba okitegedde? Naye temututiisatiisa wamma bintu bya kuteeseganya, bintu bya kutambula bulungi, bintu bya kumakinga sure nti ensi yaffe tugyongerako. Okitegedde? Tetugenda kuva eno. Tutandika okuwagira abantu abaagala okubba ebintu by'abantu olw'okuba bo baagala nnyo. Muti ena uliranga ya gala kuchusa government
agende ayiye ajije ko fetu mwina ko buzibu era government yebwe najja tujja kujiwagira kubanga ijjo kubanga ekola shi. They will set rules and regulations and we shall follow. Mushegede ne fetu mudde olokuba tuli popular tuina following mtu wage wage mtu jikozese bubi nze nyine experience wanonduddewo manye ebintu bingi kyovola banasirikako mushegede ate nze no munne ibandindese kubate ubana angira nyina ni binyizo nze manyi nyo bine bintu simayi bali mu ebyo na simayi struggle fetu ajisoka oza lwaki nabivamu nze nyina bye manyi bye sobola kuvayo kuogera kubate bwe nayo gera jabo nonera ne kintu chama so mundike nze ntambule nga bonyina okutambula ayagala okukola ebintu byekola ayagala okwekalakasa gwamanyi ayagala okukyusa government gwamanyi kola ebibyo nange nkola ebyani ebyange kyenyinza okugamba some people are like ndabagalo abambagalo kulaba kukenzo lyo wa system mukwano gwange nze navayo nenteko bubaka munyimba era bwinziri awuliranga ayagala kulira dobozi lyange kwate nyimba ezo zishali nge mulwa iyo dobozi lyange haino bubaka obo bwange obo kisegede naye nze ekikwatagana n'okuddawo nzire mabega wa Bobi Wine nze naye twamala bata netaga singa alia netaga singa yachimanyi kushegede singa alia twetaga banji nyo singa alia betaga singa alina bo kushegede ineze netu akola ji era nkubulya mukwano gwange gwayagala okunkya wambula okubasiwagidde Bobi Wine mukwano nkya waze netu amala nkola byanga kulebibye kushegede ekyo kiri kiriya simulina akubuzibwa agendewa mumaso ne mukwano tontisa tisa emuntisa tisa nze wamo kitegedde I'm not here to incite violence. I'm a very peaceful man. I love my country. I wish my people well. Nze nchimanyi one time kulembeze buja kuchuka na mkama akozechi na yagadde era busobola n'okuchuka nga mwemwe kunganyiza ne muwera banji ne mubuchusa mugeri yona ne munabuchusa tujja kuba wagira gende maso nete munsabanzo okugamba mu mvuyo ndi kugamba abantu bagende bekalakazi. I will not do that. Uncle Ed, about what we have abayimbi batandise okutegebwa mu kutiisibwa kutiisibwa abayimbi abamu bali timid babirawo ne bakankana gwe ng'ovudde okutunula kwabo abaagala okugenda okukola ebikyamu baabantu abalala bagamba ki baabantu abantu baffe bangi eno Uganda erimu abantu emiliyoni makumi olomusiti ameka bo bagamba ki mukwano gwange teri atalina ddoboozi naawe olirina gw'okozeewo ki okisegedde buli omu akole kyasobola okisegedde buli omu akole kyakola ki kyasobola okulaba nga mukola bye mwagala naye nze nga musuuza manyi nti I have to protect all my people. I'm protecting my country. Sisobola kukozesa ddoboozi mukama lyampa likozesa buki bubi oba okitegeera. However much tulina bingi bye tutakkiriziganyamu na bigenda mu maaso fenna nyate tusobola kwonoona nsi yo for the sake of simanyi what okitegedde olina okulowooza ku bantu bangi nze nnyimbira abantu bangi nnyimbira oyo n'oli nnyimbira ono n'ono bo bagamba ki abayimbi be bamanyi abali timidi babeere fe we are not okitegedde si mu bubi naye mukwano gwange gwompagira inciting violence mba tekiriyo so saagala mutunuulire Twitter mutunuulire Facebook mutunuulire TikTok mulowooza ensi ekomaawo ensi tekoma ku TikTok mukwano gwange okitegedde ekitu ekirala nsusubo kino nkikuddira mu maaso ga kamera zino zonna sisobola kuwagira abantu ba nsi yange mukyansi yaabwe dde mabega emyaka 20 mukama bali waakukyusa buyinza ali bukyusa era tujja ttambula okitegedde saagala mudde mukumbuuza bibuuzo ebyo esaidi yange mugifunye buli yeetaaga kumanya ebintu bino atemanga katambi ako n'ayongerayo. I will not incite violence. Thank you. Abantu bange nabasabye ne mbagabane kampo mulemu continue nedda naye
Echi jasoboka. Naye simanyebe, that is a topic for another day. Just chenjaga doku jamu diro. Umanyi zino kamera nyingi nyo mugenda kuteka ku TV zi ku YouTube. Sagala muna Uganda yenna. Adamu kusubira. Tinze musuza. Nsobola okuvaayo inciting of violence. Nsobola okuvaayo n'enjogera ku butalibu batifu ku nsonga yonna. To make awareness. Singamba ntegedde ekigenda maaso. Naye baganda baffe bangi be mulaba. Bali ku perola bamufe ebintu bino tusala na kwogera nonsense anyway. Kubanga nja kudda ate nnyo nondeddiro z'abantu. Buli omu alina engeri gy'alyamu. Nenze mundeke. Thank you. Mama w'omugezi radio yatutegeezezza nti olina entegeka nti waliwo okulanda ekyo waliwo omuntu omusuubiza kuba ettaka liri wakati awo okuva ku nju n'eba muziika omugenzi nti balitwala nyini wagenda zimba naye agezezaako okulonda mu ngeri zonna tafuna tagaseka tetagisaka nti n'obukadde bisatu ataano. First and foremost obukadde bisatu ataano bulungi. Nze mama radio yantuukirira ne Frank. Nengezaako n'okubira nannyini ettaka eryo enjogera naye. Naye nga oli olw'okuba amanyi nti n'alina demand ate ali between radio naye amaloboozi galiwa waggulu. So nengezaako okulaba nti mbaako wentuukatuuka sobola okulanga tukola ki tuyamba. Oluusi we tusinaba ku penetratinga. Naye nga I tried my level best era n'omusajja ne mmukubira essimu. Okitegedde? So those steps must be appreciated unless otherwise. Okay, I got a look at the time. Well, I've got a call on the producer Didi or Roku with the word there. Well, I've got a car, I've got a Juro, Moro, Memory Restaurant. So, Abatamu, I've got a lot of screen data for money. Mwamu tutemu rehabilitation wanga kwa mwiyamba kuku wanga kwa mwira jarimu. Baya leze kuchara. Didi mwradde. Era tumukolera kye tusobola okulaba nti asobola okuva mu mbeera omwali ng'afuna obujjanjabi. Tugezaako era wano yali azze kulaba ku bayimbi naba entertainer banne okulaba nti nno bamulabako naye alaba ku jam session akuba engeri gyali mugonvugonvu ne mugambo manyi don't spend a lot of time here naye kokole ki omuleya. Bali baamubuuza abantu bangi bali we bali intimidated. My friend kankubuulire. Music industry eri mukati yabaga. Katya. People are intimidated because abamu abayisawo ebyabwe tebaagala tubeere united. Ekigend. Bonna batutya ku side zonna tebaagala bayimbi babeere bumu nga tuteesa kimu. Balina okulwana okulaba nti babaawula. Kyovola babagenda oli n'ayita mu politics okusobola okukyaya abawagizi. Kati bino bye mbagambye bangi abagenda obutematema boogerera okwo because baagala tuluzinge kye tulina. Those political people are very bad, my friend. Tebaagala music because music is the only unifying factor. Music kye kintu kyokka Tony gyenyinza okukubira n'esanyusa buli muntu mu lulimi lwe. So baagala nnyo okusalako amaanyi ge tulina nga bayita mu politics. Lwaki tewawagidde corruption? Lwaki tewagize bwoti? Lwaki tewagambibwa? Abantu batukyawe. Naye my friend nze nakoowa kuba ne mukama kyampaddeko oluusi osanga kimala. So saala kuntiisa tiisa. I will not incite violence. I will not. Lunaku lubadde lulungi. Amin, amin. Okikoze otya okuba nti federation okuba mwagitandika jam session abantu bakyajja abayimbi bakyagettanira. Abayimbi balina ogyetanira because jam session yeeno eyamba kwe tulabira how our friends are doing. Okitegedde? Omulamu ogwagituteesaawo okulaba ku makwano baffe bakola bali batya, obulamu buli butya, okusitula ku bato, okusapootinga ku baliwo, okutulya okulaba ku bakadde abaaliwo, okulaba ku makwano baffe ababadde ba going through some challenges nga bw'omanyi mbulamu. Nti mubaamu okwambuka n'okukka, mubaamu ups and downs in different way. Abantu balwala, abantu bafiirwa, abantu bafiisa, abantu bafa. Like wabaawo bingi nnyo naye bwe tuba tusobola okumiitinga once a week nga tulina we twemiitinga ng'abayimbi ne tunyumyamu ne tweshekingako ku mukono
at least even to be with anger will be under birthday. We had a picture that Kumanga, Fetu Emanye, Vizio, we are focusing on that.